Bw'ova mu kabuga k'e Bulenga ne Bulaga gye tubadde wiiki ze tukubye amabega wodda ng'oyolekera Emityana we Buloba we tuli olwaleero nga tukyali mu disitulikiti y'e Wakiso. Bw'otuuka wabuzaabuza naddala nga wali otuuse mu myaka egy'emabega mu by'enkulaakulana ng'okumanya nti ekitundu kino kikyuka omala kutandulako ebigere okuva mu masekkati n'oddako mu ndolo n'olaba amayumba agazimbiddwa mu ngeri ey'omulembe ddala. Buloba akuze munda naye kuno ku kungulu omuyitako atonza n'okuyimirira eri egye bayita ebuyala oba ebudyuko. Enguudo eziva ku kkolansi okudda mu byalo zonna za ttaka wabula nga zaakolebwako mu ngeri abatuuze gye bagambye nti yagadibengalye okuli n'oludda ensangi kw'ossa omugga Mayanja we bagamba nti enkuba bw'etonnya oluusi gubulaasala. Ziri mu mbeera mbi ddala kubanga akati enkuba bw'etonnya wano oluguudo oluva wano ensangi okudda e Buloba oba okuva e Buloba okudda ensangi tuba tetukyasobola kusala. Ky'omukisa omulungi kati wakuba musana era nakati bw'olabirawo wano emmotoka okubanga ezisiŋŋanya emu eyinza okugwamu kigwamu ebyala bagiba abantu bagwamu amazzi baagatta ne gagenda mu mayumba g'abantu sayidi emu wali kati nga wali wansi. Ekyobulaba ekirala ekiri e Buloba kwe kuba nti tewaateekerwateekerwa bulungi nga newankubadde abantu beeyongedde temuli kaabuyonjo y'olukala awakyamirwa so nga n'ebyobujjanjabi tebimatiza bulungi okuggyako abeesobola mu byensimbi bokka okwettanira ag'obwannannyini agatandikiddwawo. Tetulina kifo kifulumwamu oba public toilet naye nga ekizibu ekyo tetukiyinza kissa ku disitulikiti waayo disitulikiti oba eggombolola yatusabadde ekifo wa we tuba bateeka fe tulina obuzibu kati olw'okuba nti tetunnawaayo kifo ekyo. Wakati omulwadde walwala ssaawa zino tewali ddwaliro lyamangu lye basobola kumutwalira okutuusizaako tujjako emulago okyo mukatunywa tewali bwe buli mu kiriniki naye nga omutindo si gwa mulembe bulungi obulamu. Abantu abasinga beekozesa mirimu emitonotono okubeezaawo obulamu naye ng'okufaananako nawalala abavubuka ebbula ly'emirimu kikyali kyakusoomoozebwa gye bali. Kale obubi tebuliimu naye nga emirimu bambi tebalina abavubuka tulina mu factory mu kitundu tulinawo indasitule natino beekola kino beefuna kino kibaagala kukola baagala nnyo emyeso oluddo amata ebintu Akati ekyo ngezakuka bannange bonna abali tugaja Buloba bave mu matatu saala talina kyatuyamba kyandibadde bavayo nebintu okukola kulaakulana. Mu bimu ku by'otayinza kubuusa maaso e Buloba ly'eddongooserezo ly'ebirime naddala amatooke erikulirwa Dr. Rostas Nsubuga ng'ono alima amatooke mu bungi ate n'agakolako mu ngeri ey'omutindo n'agatunda emitala w'amayanja kyokka ng'anenya bannabuloba abatannategeera zaabu gwe balina okusobola okwegobako obwavu. Mfunye abava e Bungereza, mfunye abaki Pulezidenti Museveni yakobeera ne mufunye bandi bonna Rwanda basindika bandi. Naye omuntu w'e Buloba era e Buloba wano waliwo ka demonstration garden kamuke nali nteese okuva okulejjera ogenda Emityana wali era tukakola wamu nebayita Africa 2008 naye nga Buloba ekyalo okujja okugamba nti mwami Nsubuga kino ekintu bakikola batya tulima tutya ng'ate n'ebitooke nga babyabwerere be demonstration garden ekyo kineewuunyisa kati Buloba anaagula atya.